sentamu agenda kujja yogere try to share his message tuli ku struggle page ngalu wede olutalo ngalu wede tuli vimba muyu Power. Peace, people, power. Maganda bandi muna. Bakulembeze bannange. Kama mulungi. Njagala okusooka okwebaza family. Za baganda baffe. Abali makomera ababuzibwawo n'ababatemulwa banange mbebaza muli banjawulo mwebale kubeera bamaanyi n'okusingira ddala mwebale kubeera balwanyi nze ng'omuntu ekisinga okumpa obuzibu okutunula maaso g'abenganda n'abafamire z'abaganda bafaabwe funa akaseera akazibu funa akaseera akazibu okutunula maaso g'abaana ba Nubiani funa akaseera akazibu okutunula Lucy mwana wa Edmutwe oba mama we funa akaseera akazibu okutunulira famire zammwe ebiseera bingi funa sense of responsibility newankubadde abantu bammwe ng'abaana bammwe nkakasa nti baba nnyonnyola ti omulama gwe tuliko si mulama gwa Kyagulanyi ne Kyagulanyi just omukuffe mulamwa gwaffe nga bannayuganda twagala ensi eyeyagaza kuba eno Uganda yaffe fenna so njagala nnyo okubeebaza okukifuula ekyangu njagala okwebaza mukadde waffe taata wa Pimpa nfuna nnyo amaanyi bannange bwe bawuliranga mwogeranga mutuzaamu amaanyi kubanga omuntu mpuliranga neetise ekkatala naye ate nga nkyebaliza Katonda kubanga ne banditaye tuzaaye emabega emyaka ne baŋŋamba obansalewo okusalawo kutwasalawo obansalewo ekirala era kino kye tukola kye nandisazeewo kubanga kituufu tetulina musango tetulina kikyamu kye tukola baganda baffe bamaama bataata bakyala baffe tetulina musango gwe tukola tetulina tteeka lye tumenya abantu abamu nabamanya emyaka mingi nnyo Edmutwe twasisinkana tuli bulenzi buto myaka 14 Nubiani tuyimbye fenna emyaka kati 20 naye ne bwe twali nga bavubuka nga tukola effujjo lyaffe ly'ekivubuka oboolyawo bwe twali abato tulina ebikyamu bye twakolanga naye kati tuli shuwa tewali kikyamu kye tukola buli kimu tukikola jasi kulwaffeffeka n'abaana baffe ne ku lwabo abatali naffe in fact n'abo abatusiba tukikola ku lwabwe na ku lw'abaana baabwe so tetulina kikyamu kye tukola we are not wrong we are not breaking any law we are not criminals bye tukola ne bye tulowooza ne bye tuyimiriddeko bituufu mu maaso g'amateeka bituufu mu maaso g'obuntu bulamu era bituufu mu maaso ga Mukama Katonda waffe ensonga lwaki ne wakati mu kunyigirizibwa tujja ne tusaba Katonda tukakasa nti abatunyigiriza tebasobola kusaba Katonda bamugambe ki Katonda tabeerangako okusaidya abo abanyigiriza so njagala obeebaza bannange famire zaffe One, olw'obugumu. Two, olw'okutuzaamu amaanyi. Tukola buli kye tusobola. Twandibadde tuli bavubuka. Tulinga ba Museveni bwe baali myaka gy'ekinaana. Twandibadde tukola effujjo. Twandibadde tukwata emmundu. Bweba bya kugobagana tebatusobola abo tebasobola yadde n'okugoba embaata ne bagikwata. Ne twasalawo tukole ekyo ekituufu. Kubanga ekikyamu tekisobola kugobawo kikyamu enzikiza tesobola kugobawo nzikiza etta ekitangala kye kigoba enzikiza obukyayi tebusobola kugobawo obukyayi kwagala kwe kusobola okugobawo obukyayi tubola batwasalawo tukole ekituufu
Irani wakati mukunyigirizi bwa tuche ya galiram Febaza katonda Tibia na wibatu kola Gabitu kola kubanga tukola ichitufu Nebatu siba uwe ichitufu Nebatu fulugunya uwe ichitufu Chote tuliva chamu mikwano jangu Habana ba mwe tebali makomera kubanga ba Tebali makomera kubanga inache ba kumpanya No kubanga ba imili ya kumazima So mwebale mikwano jange okutuwa obugumu mwebale kuchitu anguiza Elana petuko labu likisoboka okulaba nga baganda bafabo bava makomera jebali Nela teguiza nukubu ngasuku ebusemba yo okutusiba Batusiba mwebe tuvayo era tukoleche chitufu Jagoloba kulisayo mikwano jange abaka vama makomera Batu yola fena Nga asato mwezo kwe kuminebili Na hii Nibandondo vamozo mtu umu Nga anze nali nkule mbede Timu yoyo yona yona Ukuliva Nubia, ukuliva Edimuto Ukuliva Bobi Yango, ukuliva Tawa Ukuliva Dani Magic, nibaba Siva Zee nibandondo vamo Kubanga Museveni yecha ayagala Ayagala kusahuru wonko wakati wafe Hakame, olabo liye Ye Haliwe magere, katumwe mwini mkomera Luwa chite mbivako minu Nebo kera kumachano ozita Tewaja bivako kubache baliko cheche Elazi nisizo nisizo nga za chagula nyinga ye No Elache ngamba baganda bangebuli naku Titemuchi vanga ko Nebo babu za wonze Buli omukufe kubanga tuimidide kumazima Alimu abantu abala abasuka murukumi So ni wankubade batukola binove na batukola mikwano janga Emugu wanga mumanyi Techiba anga yo mbi hapa yobe na betuma Techiba anga yo echivine chivangu lechirundi Techiba anga wo Techiba anga wo abantu abanyigirizi bwa Ababanyigiriza neba wangula Ulavana abakabudwe South Africa Abanyi naburi chimu Ngevise revyu Neiwe ni alikududalu abu Neiri sikiru abantu abanyigiriza Abanyigirizi bwa ba wangula So njagalo baka kasa mikwano jange Oba ncha, oba kosancha, oba mwezi guja, oba mwaka guja Oba tulibadi, tukenda kuangula mazima kaka Tukenda kuangula Buwaba omu tuye na yena eali abade achari no kubusa busa Kukala kitaya Museveni katimubiraba Binji ya basi inga tituwa vila bako Mkade wa fe wa miaka chinana Ye ya vila bako Ya vila bako kumirembe jamini Na vila bako kumirembe jobote Elamu sebe niwe ya jawano Kubanga ye ya jina mbutuju Wamuja saba saja kawaka Obote kuya wama ufisa Wibari nyumka Mkaga So Njaka lupa tegeza mikwano jangi Ntuhoba huu abata chabu usabusa Museve ni yaani Irafa na natia katimuchiraba Juzi ya vayo Na tegeze nsiyo na Tia ya lagira ukutemula baganda bafi Umuli utuwa wade tulabako jo Gubaku besasi nebamu ogoro luvalu na nebalu jako Na agwa wansi Na yuka kasanti vamu tirada Nebamu kubani chase chirala mchifuba Katonda ya zabibie Uboli yao katonda ya gala muko zesa Okutula ganti ya singa amanyi Paka kati achari mula mwami ogo baita masudi musike So tetucha ina kubusa busa Mikwano jange Bana bafi Aba wambaba chitamwe Ya lagiro kuwambaba chitamwe Ye mwami Museveni Muchi ulide Tetubi musiba kubusini Meke njini ya bayo Nabi yugiri na ngomu Tuli wakatimu kunyigirizi wa okwa amanyi Nga tetuina musango Omusajyo mukuru emyaka chinana Yandi badenga atude yomu nimidoze Yandi badenga atude waka Omana we Bamu myobwenkanya Nekoti nibwe yamuta
era bamuwamba bamukwatanga asatu Desemba nene bagamba omusango gweyaza okuva ku lwali mukomera nene bagamba omusango gweyaza yaguza nga 3 January kyekye bakola ku Nubiandi kyekye bakola ku Edmund kyekye bakola ku Dan Magic ate mwana watu bana abantu tebaswala botunulira abantu bebatulugunya Nubiandi ebanga lyonalyonalye mulabide ebanga lyonalye mulabide musajja wa mirembe kanyogere kwabo bimanyi Nubiandi tebamusibanga ko emyaka jonna jonna egisuka abiri gye mumanyidde tebamusibanga ko mukomera kubanga afubye nga bwe kisoboka okwewala ebintu byonna ebisobola omusibye Dan Magic tebamusibanga ko musajja mulokole bwaba tali mu church abera mu studio naye Museveni wasoose omukwata kubanga wagira kyagulanyi nga batekawo okulonda mama yabuza lwaki mutekawo okulonda nga mumanyi abantu abamu tebakkirizibwa kuwagirwa kati olunaku lwaleero bali mukomera bonna babateekako omusango gwakubeera n'amasasi naye nze yali abakulembedde tebanteekako omusango gwonna nga bwe mbategezeza tibagezaako okufuba okulaba nga batwawulamu be bantu bebamu bwe bakozesa propaganda ne bagenda ne bafuna abantu bwe batusigamu era nkakasa namwe famire zammwe bajja batuukirira bagamba olaba kati gwe bali bali bulungi naye kati gwe omwanawo ali mukomera bajja kufuba nnyo kuba Museveni yenkola ye nabaddawo nga nina ku TV nendaba omu kubasumba nga anenya abantu olw'okuwagira omuntu eyeesimbyewo mu mateeka nga anenya oyo gwe basse naye nga tanenya ati ani abasse era buno obubaka bugende eri mwenna mwenna baganda baffe abakulembeze mu madiini bannange Katonda yali omu emyaka 10 egiyise era yoyo era alibeera y'omu emyaka 10 egirijja takyuka era ekigambo kye tekikyuka takyusangako n'agamba aa omuntu bw'abeeranga n'emundu oba omuntu bw'abeeranga ne sente amazima gakyuka n'abeeranga ye mutuufu mwenna mwalaba nga basumba basisinkana mu Museveni oluvannyuma lw'okutemula abantu abasukka mu 10 era bonna bamanyi amazima naye si beetegefu kulaba amazima kubanga eitha baya batitizi oba ba mululu era nga bwemusaba abantu bakozesa emitwe gyabwe abantu mwetu bakozesa emitwe gyabwe abantu bategeera abantu babiraba amazima gabeera mazima n'obulimba bubeera bulimba newankubadde ani aba aboogedde so eyo yembeera kituliko mikwano gyange tuli mu ggwanga ng'aba batufuga kubanga balina emmundu kubanga bawamba ebitongole byonna kubanga bawamba ebitongole ebiramuzi kubanga bawamba poliisi bakozesa amagye n'ebirala byonna byonna ng'ate bisasula ssente ggwe z'okolerera awo we tuli naye nga bwe twabagamba mikwano gyange nti ffe twasalawo okumakinga sure tufuna eddembe lyaffe ate nga tugenda difuna kubanga ffe bangi tukola buli kisoboka mu mateeka okulaba nga eddembe lya bannaffe lifunibwa naye ate tetujja kukomawo mikwano gyange nga bwe twabategeeza ti oluvannyuma lw'obutafuna bwenkanya mu kkooti ensukkulumu twasalawo tudde mu kkooti y'abantu era bwetutafune bwenkanya mu makooti gano ewali baganda baffe be baawamba ne babuzaawo nga abalala tebannalabibwa bwetutafune bwenkanya eri baganda baffe abatali basirikale naye nga bawozebwa mu kkooti z'amagye nakyo tujja kize eri mu bantu era tubategeeza mikwano gyange mwenna mwenna bwe tubayitanga muveeyo tubanje abaana bammwe tubanje babba bammwe tubanje bazukulu bammwe musitukirangamu amiina ekyo mukisobola ekyo tusobola okikola kubanga ebyafaayo byonna bitulaga nti bannakyemalira bawulira maanyi g'abantu wekiri olw'ensonga eyo bwe tubakoowoolanga
temuluanga yo. Imani gavantu. Tungiro kwa sakatonda. Amina. Tungiro kwa sakatonda. Nefungiro kwa kirilizamu. Mama wange yangamba, God can only do for you what he can do through you. Katonda, chasobolo kukolela. Asobola kukolela chocho kachasobolo kola angaita mungwe. Kale notukilize katonda, tukozese. Ngatumanyi ntiabo, abayimirira ku mazima. Neba abafudde basigala balamu. Tuongere kusabira mikwano jaffe. Mukama abagumye. Betuuliza batuongera manyi. Na Edimutwe, na Bobby Yanga, na Dani Majiki, Pakistani, Bambogo, batuongera manyi. Batugamba temupowa. Miranga nange wemba gamba mikwano jange. Neba kera kumachane basibanzo bani bambu zao. Temupo wanga. Timu tewali kupowa. Njagala ukugumia family ya mkwano gwafe. Chibalama John Bosco. John Bosco gobabu zao kate miaka. Ebidi. Ejinse. Tepumanyi. Bacha alimulamu. Netu musabira yonajari. Watu manyi katonda. Atusinga amanya, atusinga ukulaba. Alaba bana fejibari. Ira manyi tebaina musangu. Njagana mwe, abari wano. Mchigambe abantu yoyo, kliare. Temuchibuza abuzanga kubaga no mazima. Museveni kati akole bikolobero. Betu batu cha utenda bikolobero vya amire mbinge jamini. Kati Museveni amukubisa mwe mirundi jisuke kumi. Amini yafuga Uganda kumale miaka munana yoka. Museveni afuze Uganda kumale miaka asatu mwetano. Onakulwa lero abantu abasuka mu 13. Bebali makomera agamanyiddwa n'agatamanyiddwa. Katatabu bituogera ko wano mikwano jange bebo bitumanyi. Beba basobodo tutukirira. Abalala banji bali eyo nga tebalina ade ne transport abaleta wano tubulira nti omuntu wafe bambu zaawo. Abalala banji baba tisa tisa. Abalala banji batya. Nenja kaa kutekeza nawa batu nyigiriza. Tijemuko mtu nyigiriza jetu kumo kuguma. Zeke njini kama kogera. Sabiri kumino naline kubira ndongo yange. Pako kunyigiriza mkwa antu mkako nange. Mude ntambi yali musajja world champion boxer. Musango kwa mkwasa kubanga mkwano kwange. Banji nyo. Nekwe muna yugana muna falieyo. Bobo chaga matebiku watako. Somehow. Bija kutukako. Somehow kuno kunyigirizwa. Kuja kutukako buli muntu yena yena. Baso kakunyigiriza bachaja fe. Nebada kubachita fe. Nebanya fe. Nebakojaba fe. Nebada kubana. Katibali kubasukuru. Ebe sibi ebigambo betwandi agado kulira okuva mu mwana wa Nubian Lee. Sibi yakolerera. Kwane Nubian yali tanaba kuzaalibwa Museveni we yawambira ensi yaffe. Bana bangi nnyo bali tebanaba kuzaalibwa. Edi mutu yali wa myaka esatu Museveni we yawambira ensi yaffe. Kati bali mu kutulugunya, ali mu kutulugunya bazadde baabwe, ali na mu kutulugunya bana baabwe. Nenga njagalo bategeza mikwano jange tetugenda kuwanika tetugenda kubera basirebu Museveni we yali. Amina. Tetugenda kwega ilira. Kubanga lile tembere tuyayanira, tembere tukayanira byaffe byabwe bange lyatuwebwa Katonda nelikakasibwa semateeka. Buli tembere tukayanira diri mu buwandiike tulina okubeera ne dembe eryo. It's not a favor, sikuyambibwa. It is ours. Na fetuli inga abantu abala. Na abana bafibali inga abana abala. Bagala tata gende. Okola. Akomewa jalabidi ile familia ye.
teri nsonga lwacho musajja w'emyaka 8 aina okukaaba maziga maaso g'abazzukulu banakabirye teri nsonga lwaki bamaama baffe olunaku nga luno balina kuba nga bakaaba maziga teri nsonga lwaki abaana baffe bakula ne psychological torture eyo gy'obataddeko gwe n'olowooza nti tujja kuleka obeere bulungi tekijja kubaamu bakiri so njagala okubazaamu amaanyi mikwano gyange tukola buli kisoboka mu mateeka okulaba nti abantu baffe bafuna eddembe lyabwe neba n'abasajja bwe banaaba bagenze maaso bwe batyo bwe tubayitanga okusitukirangamu musitukirangamu bassebo ne bannyabo mwebalenyo amina president banange bwe tubayitanga. Thank you very much. They reminded me that I should speak in English. You see, I was only trying to be real. That's why I spoke directly to the people's hearts, our relatives. I thank you for making it easy for us. One of the hardest things I'm facing of late is having to look in the eyes of the families of the comrades that are incarcerated, having to look in the eyes of the children of our comrades that are abducted, those that are missing, and those that are in prison with no reason. But we thank you for being understanding, for giving us the confidence, and reminding us that it is not our fault, because indeed it is not our fault. We did not break any law. We did not commit any crime. Everything that we think, everything that we are doing, and everything that we are preaching is morally upright. We are on the right side of history. We are on the right side of the law, and we know that God is on our side. Therefore, ladies and gentlemen, I want to encourage you to be strong, because being strong is all we can do now. Many times we wonder what Mr. Museveni thinks, or whether he even takes time to think. We wonder what he feels, or even whether he feels. If there was anybody who still had any doubt about who orders for the murder of their children, about who ordered for the abduction and disappearance of their children, that is Mr. Museveni, because he came out clearly on TV and owned ordering all these atrocities. Many times he does this because he wants to draw a wedge between us. For example, on the 30th of December last year, more than 100 of us were rounded up and arrested in Kalangana. I am the leader of the team. I had led that team. I was among the people who were arrested, but they handpicked me and airlifted me to my house, detained the rest, and charged them for possession of ammunition. They did not charge me. They did not arrest me, because they want to push a narrative that I am different from you, that you are doing this for Chagulanyi. And Chagulanyi is safe from oppression, but you're not. I want to remind you, ladies and gentlemen, that we are all the same. And these are the divide and rule tactics that Museveni has used over the years. We are doing everything possible to secure the freedom of these our friends. But like I told you, that after failing to get justice in the Supreme Court, we decided to bring the petition to the court of the people. If we fail to get justice in the courts, which are evidently under orders from above, when we turn to you, the people, when we call upon you, don't waste any time to rise up and join us. We are not going to give up. We are not going to resign to slavery. We are not going to be violent, but you can be sure we are going to remove this dictator soon or later. Thank you, ladies and gentlemen. I encourage you to be strong. Let us trust in God, because at the end of the day, God is stronger than all these dictators who think they're so powerful. We've seen it in the scriptures. We've seen Nebuchadnezzar. We've seen Pharaoh. We've seen all these kings that thought they had power over heaven and earth.
Now they are no more. One day, Museveni will be no more, and we shall celebrate in this our Uganda. Thank you very much, ladies and gentlemen. We continue to demand for the unconditional release of our friends, those that are in prisons that we know, and those that have been abducted. You have heard the testimonies of many people that have been tortured. And I also want to confirm to you that one day, it might not be tomorrow, it might not be the day after tomorrow, but one day justice is going to be served and all these crimes against humanity will be accounted for. Thank you very much, ladies and gentlemen, for God and our country. Thank you, Mr. President. Thank you, everybody, for coming through. Our appreciation to Sheikh Fahim Lugonzi and Pastor Dorothy Antongo for coming through and leading us in this time of prayer, but also asserting a couple of things. Thank you. Have a good day.